nebinyigiriza amaanyi ga Mukama kubanga tulina eddembe ery'okusalawo eryeddembe Katonda lye yateekawo buli muntu misaani eddembe salawo oba ogenda nange oba ogenda n'amaanyi gaani g'omulabe naye bw'ogenda n'amaanyi g'omulabe ogenda mu kuzikirira naye bw'ogenda n'amaanyi aga Katonda ogenda mu bulamu obuki obutaggwawo abantu ne basalawo okutambulira mu maanyi ekikizikiza kyoba olaba abantu abakola ebyambyoni kyoba olaba omulembe guno gujjudde ebintu ebikanga abantu juzi waliwo tulina bana kugenda lwawalandooza abasoma amawulire abawuliriza amawulire ku mativi mwalabye n'omusajja yagenze mu hoteri ne bamuleetera simanyi oba yalipiraawo oba byali mmere ki naye ne bamuleeteramu ekitundu ekifaanana nga ekyomuntu nobamusajja n'akyusa enenyama eno kuddaladala eno nyama yentene n'akyusa nga tetegerekeka omusajja ono n'asitula ndowooza poliisi yali awo kumpi n'asitula emmere n'agitwalawa ku poliisi kubanga yalabye nga mu ssowaani gye bamuwadde nga mulimu enyama naye ng'erabika nga ekitundu ekyekyama eky'omwana omuto n'asitula n'akitwala ku poliisi era we twogerera kati poliisi ekitundu ekyenyama ndowooza bakiweerezeza entebe awali ebyuma bigali magezi yeetegereza ennyama eyo ya muntu oba ya nsolo naye ensolo naye efaanana bweti kati bagenze kwetegereza bwe banaazuula n'aginootera oyo omusango agenda kubeera n'omusango munene kyoba olaba ne mu maka gaffe domestic violence ng'ejjudde mu maka lwaki yesu talaba kuzuukirira mu bulamu bw'abakristaayo tujaguza bujaguzi ne tulya ne tunywa ne twambala ne baleeta amazindaalo amanene abantu ne bazina okukeesa obudde naye nga yesu mu bulamu takola ki tazuukiriranga mu bulamu bw'abakrista ekyo kyekizibu kye tulina abantu bakyatunuulira bino n'olabanga amaka okulwana mu maka taata omwami ne mukyala we tebakwatagana mu maka gaabwe omusajja yayogeranga akalomooza akalungi akawomerevu kati omusajja mu maka abookola mu bwogozi yafuuka empologoma abookola mu bwogozi n'okutunula bwoka yatunulanga eriiso ddungi naye leero obwava eri eriiso lyatunula nga tayagala na muntu ayogereko kubanga alowooza nti bwetunula bulungi banantandika okumbuuza nti emmere teriiwo kasukaali tekaliiwo kati kyakola abeeri nga yekulumbasa nga mwenyini enfu esaasibye ng'atunula bulala nga buli muntu amutunako ng'agenda kwekwega mwekwesiraga muleke mukama waffe yebazibwe ebyo byebizibu byetulina kubanga yesu tatuukiriranga mubulamu bw'abakristaayo setaani yawambira ddala okuyomba mu maka ne kufuka okuyomba buli kintu corruption mu ggwanga lyonna nefuuka corruption corruption nebeera ne mu maka gaffe corruption nebeera mu masomero everywhere that you go corruption has taken over and it is pulling down this country it is pulling down amaka gaffe olabira ddala nga ekiseera kino kati tuli mu kiseera kyakusimba ebijanjaalo kasooli biki abasajja bali mu trading center bali ku capati balya bali ku mwenge bali ku bikumbukya ne muzuri wangufu banywa naye abakyala bali bize naye ekiseera kinatuukanga kasooli atandise okukungula ebijanjaalo batandise okukungula ate abasajja ne bambala amalonyi okugenda nti bali kunoonya akatale nti nyakasooli wange esawa abiri edi n'ebijanjaalo byange esawa ntaano teyalima na kulima kati ali kunoonya ki ali kunoonya katale mukama waffe yebazibwe omukyala eyalima kati yalima bingi be naye nga okufunako gavuna aba buupi eyalima afuuse buupi w'ebintu bye byeyakola atya eyalima nolwekyo ekyo netulowooza nti ekyo kituusa wansi nnyo era njagala okwegayirira abakristaayo yesu kanzuukirira mu bulamu bwaffe tulyoke tulabe ng'embeera etandika okulongooka buli we tubeera
Yesu wazukiria mumla mwafe, amakaka afega na atelera, kwanga liafali na atelera, mitundu liafali na atelera. Ne C1, na ye anateke ranti stamp weyo, vaji mwokuya ambachi, abantu, abatuza mechitundu, na ye ba C1, na bo stamp ya fuka, nga aicho mwendo. Era aba era sibana basimbo bunyi stamp bazingira samu bivera zitambulira mu bakoti chivera yanzinga nga stamp naye tambulira wa mukoti wali buli watu wa domana weso na agenzeyo nga yagala okukwisa ntuka omanye era tatibali na nevi gambo byebogera toy za kubitegera ku togendereza. Waduo omukwa omwana ya mara university na mara university na akola ne bakola ibate ya milimu omwana na akola chi aye na akola application ne bamu shortlisting katiba yagenda mu interview na aigido ne bamu gamba ati ozotia na gamba ati anze nzisene pass ngaloza ne balikuru laza ati moto kachinjo ebe kulese bali kumubuza ati musawu wae otambo ne kachia karimu. Yeah, the Kugamba is the name bus. About the Sekanoku Sekanagamba, no limit to take it. No, Richa Uganda, every Katuavi to say, Sivinunji, Nayanga Chomuk Samurunji, and you were Tuchuka, the Tuchuka Mukama, and Mera Koletia, and Tedera. Mukama Tawanichi, and Ma, and Mera Tedera, or is a Kumana and Makako, development and guide, Kumana, one of your ways to Mako, and Rita was a Katonaji. Bienvenue kujia blessings mumakaga. Bienvenue kujia blessings mukwanga ya Uganda. Bienvenue kujia blessings mulichitundu chona wetumela. Kubanga amakubo getutambulira mu amakubo ako. Tekawe sakatonda chi HTV. Erada yogere dawa tuneba tegeza chi chovola na nena kuzino. Toyinza kusanga enkoko. Nga fwe kwakuliranga tuli batonga abana wa. Obukoko bwa walaba obukoko nga kulina obwana bwabo 15 nona bakakoko katono mweka nekadi ni mbuju yuli kuna kurana ni kumira kusesa ni kumira kubiri mchenda mwatu wakusa kwa nekako hake nekati ni na ye na kuzino inza kusanga neko ke nilo wana mukaga ya mukisa nyo wanga hako honga hakuwa zima nekata kurela lichi walo lelele musa. Yanga kuronya asini ni pwa nitia kuru sawani isi bali uti bali nanu chapati nga batu asini honi iti wakura nga bali nanu bali nanu role isine wana na mia ingo hoetia isi kone na mundu wata tabale walo lelele musa hako hakuisa khalile mewa shurile nitia kuru sawani ni role kisi uta hulari uta hulari no ingo honye ne buju ni role sewenga atengo honye yaba. Kama si kondera isi rela lichile imukanga yole lehu kondera ingo honi yetia mjiposhosi yangu leliena amesha angaba shisho umumusi kwa wana nukara papa ame ni wali ataka no waji ishi na huchiona dana tetu na rati waona wama nukara wama ni chibisa ata wakara tinda wabwe yani wawali ya kama tike hako huma nolu hukara nibiko nibita avye hako uli huha mwona abonesa wali ya baba anaba huwa amara. Ali ni kagera ulikuza ingiza tsinda oloza emixajinamba munkokezo yokofune mbusi yokofune nje abantu abeta okulunda kwabanga muchi munkoko yalunda nge koko enkoko nezibamu enkoko ezuwera na kule na kule mbusi embuti neziya na kula enje nosanga omuntu alina kiramba na yenga chama munkoko na yengo mulembe muno byobisanga wa tibiriho none eche njaga nokubagaliza katondo oyo achali obula mu bwafe abavubu kama afongo mukama abayambe mwe kwa katonda mwa abana abavo kusibwake mikono mbategezeza enti toyinza kutambula olugendo olukwesekitibwa olukwesa emikisa gya mukama nga Yesu tali mu bulamu. Don't wait to walk Yesu. Yesu.